warahmatullahi wabarakatu. Shirati Murungi kemanya, ndi mukyala Muislamu elanga, ndi mukyala mna Uganda, ndi Muganda ddala. Nzaalibwa Mmengo elanga gye nkulidde. Nina emyaka 32 elanga essaawa yonna mpeza emyaka 33 inshallah. Ndi mukyala mukakamu, ndi mukyala alina eddiini era ndi mukyala ow'obuvunaanyizibwa, omukyala ajjudde omukwano ogw'ekimmemmette. Tafumbirwankako, tazaalangako, nkyali fresh, tebamukulusanyangako, ennyo ennyo weebatyo. Akajobu nakukemanya, bannanga omukwano kibo kyanjulu. Naffe bwe gutyo ebyalaavu nga kuba kusitaana. Ekisinza okundeeta olunaku olwaleero ku pulogulaamu Abanoonya Abukedde TV, oluvannyuma lw'okubanga badde nkyalemereddwa okufuna ekika ky'omusajja. Omusajja antegeera, omusajja olw'okubanga ndi humble, olw'okubanga ndi mukyala ow'obuvunaanyizibwa, omukyala atya Katonda. Abasajja abasinga bagikozesa nga advantage ey'okubanga banneefunira, ne neesanga nga tetukolaganye bulungi, neesalawo nze neesitukire nzije ku Bukedde TV neenoonyeza ekika ky'omwami gwe mpulira oboolyawo Allah gwe yandineeteddemu. Emikisa Allah gwe yandiwadde ddala okuba nga ate tukolaganira ddala. Essaawa eno ndi mu UAE, United Arab Emirates. Nandiyagadde omwami nga ali outside the country, nga tali Uganda, ate era nga obaganga ne mu Dubai, abamu b'omu Dubai n'abasajja baagadde nnyo. Nandiyagadde abasajja nga bali US, Qatar, UK, ensi wezityo ezifaanaganako wezityo. Olwansonga abasajja b'e Dubai kye nabalabyemu, oluusi bamenya nnyo mu mukwano, tebategeera laavu, bantu bakusomesa bintu bingi nnyo nnyo kwegamba. Bw'oba ng'oli musajja ng'oli Dubai nga kale ebyo byawukanako, nga togira tobikola, tolowooleza ku yuniyoni, toshoppinga mu day to day, nga tovuga busukuuta, deni awo nja kwekaka. Awo nja kwekaka, tujja bba tukwatagana munaye, kuba sigambye nti bonna tebakola ki, nti bonna bafaanagana, naye nsinzidde ku abo be mbadde nnaakalabako, naye nga nja mwekaka kasaba nga yawukanako ku abo. Kuba ate ab'ekkata bo balabika baagendako wala nnyo n'ab'ensi endala ate ezeetooloddewo. Sandiyagadde musajja muwanvu, sandiyagadde musajja mweru. Lwansonga abasajja ab'ekika ekyo babeera n'olumwamwamwa, baba n'essamwassamwa mu ddiini yaffe ey'Obusiraamu, tukiyita olumwamwamwa. Omusajja omuwanvu ate waagattako obweru, obwensi buba buyitiridde nnyo, ne neesanga ng'ate tetukolagana munaaye kuba nnina omutima munafu. Tegeeza ki? Njagala omusajja ng'ali supportive financially. Nkoye ebya twezimbe, sigirirwe tezimba muntu yenna when it comes to finances. Lwansonga nzimbye bangi, actually abakyala tuzimba abasajja bangi, n'omaliriza nga omusajja ate amyanse ng'ate gwe afunye atafunyeemu ng'ate ye yafunyeemu. N'olw'ensonga eyo njagala omusajja nga mumpi, omusajja nga muddugavu, ate omusajja ali supportive. Tulina okwekebeza ebirwadde bino wammanga, siriimu, mukenenya, wayidingi n'ebirwadde ebirala byonna ebiyinza okuba nga birina obuzibu ku bulamu bwange. Sandiyagadde musajja gwansimbu, njagala musajja nga tusi wakusabira. Tolina kuba mwogeziyogezi, olina okuba omukozikozi. Njagala omwami nga omanyi ky'oyagala, njagala omwami nga ojja famire yo mu mukwano gwaffe. When it comes to my relationship, saagala mu wa Luganda, saagala banganda batutabula, ngu ate sista yagambye kino ba in-laws, sista kino babeereeyo, omukwano gwaffe tetwagala mu ba third men, ba middle men, ba third party. Engeri gye kiri nti nina omukwano mungi nnyo ate omutima gwange munafu. Saagala musajja akayuka ddoboozi ng'ayogera nange.
kubanga omutima gwange munafu oyinza okunkanga n'olwensonga eyo njagala omwami banayo yogera bulungi nange njagala omwami amanyi nti omukyala aweebwa nti omukyala aweebwa nti togenda kukola kino tisigenda akeera ku makya nkugambe nti no bebi kino nakino nakino ate ogire nga ng'otusagala mukono gaamu omukyala alina okuba nga aweebwa ng'otegeera ekitonde ekikyala kuba banaye the love gye nnina I can't wait to meet that person banaye nsobola ekyeddiini sigenda kaka muntu yenna kusiramuka sigenda kyusa musajja naye you never know inshallah yinza okusiramuka nga ayagadde and vice versa you never know kyokyo allah yazimu okukimanya era sijja susula kasitatabeera musamize ekyeggwanga nandi sagala musajja munyankole sagala musajja munyarwanda abe n'ebitu n'ensi wensi gyezifaanaganako wensijo nandi yagadde omusajja omuganda omusajja omusoga omukyotala n'ensi ezifaanaganako wensijo kubanga munaye bo bategeera omukwano bamanyi kye baagala naye okubeera nga oli munyankole oba munyarwanda nga wandi yagadde chance akakisa olina omumakinga sure nga omukono gwo tegukolagana naggaamu olina omumakinga sure nti bw'obeera mu kisaawe ng'osamba akapiira siryansimbi kanjake teweetaaga defenda kusamba goolo ng'oli kisafu kimu olina okubeera nga okozesa nnyo ebikolwa dani ebigambo oyinza okwebuuza nti ngenda kwongerako ki ng'omukyala engeri gye nnaggambye nti nze nako yebyokuzimba abantu kubanga allah agamba omukyala aliwo okuweebwa omukyala talina kukakaalukana n'olw'ensonga eyo njagala omusajja agenda okunzimba omusajja amanyi ekigambo omukyala kye kitegeeza nti omukyala baaliwo omukyala aliwo okulabika bulungi eri bbaawe talina kuba nga akakaalukana mu maaso ga bbaawe alina okuba nga afuna kyayagala okuva eri bbaawe abanyankole abanyarwanda obanga toli mukono gaamu obanga toli nsindikanjake nja kwekaka era tujja kukwatagana abasajja abawanvu abeeru otemutawaana kubanga olumwamwamwa lwabasukka ate ng'eddiini yaffe tetukkiriza muntu alina lumwamwamwa n'ensalawo munaye neetwalire omusajja omumpi nga muddugavu kubanga bategeera omukwano ate bamanyi kye baagala omuntu yonna ekyaze ng'owulira nga ddala wandiyagadde munaye tutambuze omukwano gwaffe ogw'ekimemete nga temuli agenda tutaataganya kakasa nti toteekamu baŋŋanda naddala ba sister in laws kubanga baagala nnyo leeta amateeka mu relationships ez'abantu abalala ng'ate nabo ezaabwe zaabalema awo tuba tujja kukwatagana nnyo kasita obateeka out of our relationship Shirati Murungi ge mannya assalamu alaikum walakatuh